Yes, alright. Kansubire nti oli malira disana na jesinzira kwanga ate hoje kumira ko we bali nyewe balire ddala nsima nnyo simira ddala muje bale jonna je mutusizako engalo mu dakika yenyini tugenda kwanga ate tandika na mawulire gafera nga ngira tandikira ku mukuru Akon bagenze maso kwanga ate bamugreedinga n'omukuru amanyiddwa nga General Katumba wa Malanga bagamba nti bafaanana balinga bikoine munange kyaddaaki ate bamaze ne basinkana bwe batira biranga ate bekubyayo kapicha mbo badde look same okusinzira ku bantu naye ngira kyaddala bafaanana munange bana Uganda balina obwangu obw'ekitalo ebintu babirengera mangu nnyo nnyini ddala yagenze maso kubanga ate asinkana abantu ab'enjawulo era nga mwabo basinkanye muli omukyala amanyiddwa nga Halima Namakula ne muwala wamanyiddwa nga Rachel weewaawo ngono yavuddeyo n'ategeeza bana Uganda nti kino ye teyakyewunyiza nnyo olw'ensonga nti Akon wa family ku side ey'embu bo bakulira mu America era gye bawangalira n'omwana we ate nga abali close nnyo n'omukulu ono oba ne family ye yagenze nga asinkana abantu ab'enjawulo asinkanyeko ku mukulu amanyiddwa nga Muhozi asinkanyekawo ku mukulu amanyiddwa nga Anderson bali luno bantu bangi bazze nga asinkana awo naye nga bw'okimanye agenda kubanga ate amalamu weeks 2 mu ggwanga lya Uganda bw'ati abere nga ate agenda ne mukyala we naye ng'enteekateeka bo bagenda maaso kubanga bazikola eza plan zaabwe zibalina okubanga bakola mu ggwanga lya Uganda investments okutumbula music industry era ng'ono yasuubiza n'okubanga agenda kuzimba ekibuga mu ggwanga lya Uganda era nti omukulu Yoweri Kaguta Museveni yakkanyiza okubanga amuwa ettaka kwagenda okubanga azimba ekibuga ekyo kye bagenda okubanga batuuma Akon City mu ggwanga lya Uganda nga ate kigambibwa nti kijja kubanga kijjibwako akawuwo mu mwaka gwa 2036 gy'emyaka ng'emeka okuva kati mbaliramu awo ate tukutweyongereyo mu maaso ebimu ku ebigenda mu maaso okubanga ate bitambula mu ggwanga lya Uganda yo egenze maaso okubanga efuna abagenyi abanene okuva ebweru era tubadde tukyali awo omukulu amanyiddwa nga Khalid ne mukyala wamanyiddwa nga Salama nabo ne batonya ajukira story eno ndowooza ogijukira bulungi omukulu ono ye yagenda maaso okubanga ate akozesa ku mukyala omuna-Uganda nga amukozesa nga maid oba nga kadama we omukyala yali amanyiddwa nga Sarah watu natuka okumusiibula n'amusiibulira ddala bulungi era nga video yagoinga so viral buli omu n'abeera nga yeewuunya omuwarabu alina omutima omulungi bwe guti bw'atyo n'amuwa n'ensimbi ennyingi okukamala nga amutegeeza nti agenda akola embaga mawuuno era bw'atyo n'amusuubiza nti ku mbaga ye alijja ne famire ye era tubadde tuli awo munange ng'ekisuubizo kye akitukiriza bannayuganda bangi bagenze nga mu maaso kuguni ku post ze nga bamubuuza nti naye ddala kituufu olijja mu Uganda nga bagamba yes I will come era munange bw'atyo yamaze nabira nga atuuka ne famire ye nga bwe yakola ki nga bwe yali yasuubiza okubanga ajja alabe mwana muwala Sarah waje yava oba nsi kimwe yava okitegeera so nno kino nno kisanyula bakadama bangi nga buli omu agamba banange singa nange ni baba wange ali bw'atyo ne mama munange bwe bityo bwe bigenda eruyi eyo mwana muwala amanyiddwa nga Dianah n'abatanzi ye yagalinnya gye gava omusajja amufuukidde akakookolo kwegamba amulemedde kagamba osaaga sijja kubanga ate nzikiza ye Lwasa yavuddeyo n'abeera nga ate addamu bupya okususa mwana muwala amanyiddwa nga Dianah n'abatanzi ng'agamba nti yagenze maaso okubanga awulira amawulire agagamba nti Dianah yavaayo n'abeera nga agamba nti Lwasa takola ki tazaala n'amutegeeza nti ye alina abaana 18 balambirira kakati tugambe nti bonna aba bamusiba Dianah yatazaala era bw'atyo n'agenda maaso omulangira Obubbi n'Obugumba n'amutegeeza nti babeere nga bagenda mu ddwaliro at least bamujjanjabera n'okubanga ate agenda maaso n'okwekaza n'ebizibu bye naye kambeere nga mukuwa obeere nga omwewulirako ensonga ze nga zinnyonnyola. Nze nina abaana 18 ate njagala abaana 3 kati 18 baba wansi bandi musiru 18 bebana benina imbuzayo 12 kati yayogera ebyo owulira yayina ebizibu byengaye yalina okwetereza nga y'omuntu okwetereza weewaawo bw'ateetereze otherwise ajja kuba n'ebizibu naye wabula ninayo omusajja eyo mukwano gwange yali anoonya akakazi akawuulu yamusindikayo battunke akakazi akatazaala kakati obuwulu obukifo ky'okuteesa bamujjanjabe tulabe ekizibu we kiri ate ayogera Lwasa tazaala nze sizaala walina abaana 18 gwolero omusajja gwe basiba abaana 18 wamusangawo oba mukulu Lwasa ng'omukyalo oyo yali akyetegereza bulungi yetegereza biki emyaka 5 munnange ono wuuno omukozi munne lwaki teyamuwagira gwe lwaki wawagira mukozi munne nodda kunze
Muvemu. Tisa ni muvemu. Sikuvaamu ne kugamba. Oli yansanga yewa mukama wange. Yansanga yewe yamuleta era bano bonna bayita babbi bayange kuba bwe nava mu apartment gye namuleka ate nagenda okuddayo ndaba ekiriyo nga yeetisse buli kintu okuva ku tiki kuuka washing machine byonna ng'abyetisse ninga ati ono ng'abadde munaku nnyo ate singa yasabye ebisabe abawala abakola ku ma TV owulira mpulira mu butuufu baloge. Kyonna Dianah kye yakola Lwasa yakimukola naye nga kyo kikyamusiyiika okuddako ku luyi eno ye omukulu amanyiddwa nga Pastor Bujingo yes yavuddeyo bw'atyo n'abeera ng'ate wali abuulira enjiri ku lunaku lwa Easter n'anennyako omukulu amanyiddwa nga Pastor Kayanja okwekobaana wamu ne yali mukyala we amanyiddwa nga Teddy Naluswa ne mukyala wa Pastor Kayanja mbu ne beekobaana bwe batyo ne bagenda mu kkooti ate ne babeera nga batuusa emisango naye nga ensonga zino nazo twali twaziwulirako dda naye ate munange yabavuddeyo n'abeera nga abitusa bupya n'abeera ng'anenya omukulu oyo okola ekikola ekifaananako bwe kityo nga ye tamugambye kwegana ne yeebuuza ebibuuzo bingi awo byogenda okuba nga ate naawe weewulirirako n'amatuugo saagala mbeere nga ate mwogera kamukulekereko obeere nga ate onnyonnyoka bulungi ensonga zino. Pastor Robert Kayanja namulaba nga ali ne Teddy ku Miracle Center n'olwaleero ne Jessica Kayanja bakyakukuta ne Teddy n'abaana bange baabatandikira ne church baabawadde ne balooya naye Kayanja tankubiranga simu tampandiikiranga bbaluwa tantumiranga muntu yenna n'abaawunsinga naye yakwata omu bw'ati aga nti bateeka okutabagana twagenza ogenda mu kooti wiiki ewedde kati nga yaleese ba sezaalabe kubanga balooya sempe bwande company something like that kati beba gubadde gunaatera okuggwa tankubiranga simu njagala okitegeera ekyo bw'aba alina evidence agiraga tampandiikiranga bbaluwa tantumiranga muntu yenna siri wala nnyo ndi kumpi njogerwako ng'eyalemererwa okulabirira naye ng'ate nnyina bendabirira besaazaala ekikompe kungulu kinyirira naye munda wafu ekyo bw'abanga akiwakanya Robert Kayanja asobola okivayo njogedde bino ng'amanyi nti guno gusobola okufuuka omusango alage ebbaluwa gye yampandiikira emyaka 2 gye tumaze ng'ali wakati nga bw'amatiza ensi erowooza nti atabaganya amaka ga Bujingo yafunako omuntu omu simanyi naddirwa baakwatagana twali situbeerangako family friends ne Robert Kayanja ne Jessica Bujingo ne Teddy tababeerangako even in the circles kati saamanya di Teddy ne yakwatagana ne Robert Kayanja ne Jessica era saamanya di Teddy lwe yakwatagana ne Ssenyonga ne Eva sikirootanga nako nali sikimanyi nakimanya nti walibayo n'olunaku nga tutudde nabo kubanga n'akyali mu ssabo akimanyi nga tebanjagalangako abatanjagalangako bayingira batya eno mu famire naye ate ku Easter kuno balaga nti Yesu mulamu era yazuukira ebyo nabyo webityo webiri eruyi eyo okuddako ku side eno Big Eye ye yavuddeyo bw'atyo n'abeera nga temunange alaga nti si musanyufu n'akamu n'akatono ddala ku nsonga y'aba Ankati Sabula engeri gye bamuyisaamu ku lunaku luli nakulaga n'enkutegeeza ensonga eno emabegako wali we yagenda n'akyazibwa ku Ankati Sabula engeri omukulu Kayz gye yamutegeezaamu nti ye tasobola kubanga ate akwata ssente za Wuma tasobola kubeera treasurer wa Wuma olw'ensonga nti mwavu mu
muyala tosobola kuddira muyala ate n'omuteresa ekyokulya n'olowooza nti anakola ki anakitereka ate nga ye omukulu Sendi yategeeza nti omukulu ono tamanyi luzungu kwegamba tasobola kuwandiika leta mu luzungu ate omukwato otya noga nti kabeere treasurer ow'egundi wa association enamba bwetyo yonna kwegamba ye avuddeyo n'alaga obwennyamivu okusingira ddala ku saidi y'abantu babiri abagenda maaso okubanga bakola ki ba hostinga program eyo eya Uncut Sabula eri mwana muwala amanyiddwa nga Natalia Ozi ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Kayz naye nga bwalaga obutali bwalaga embeera eyo ye omukulu Kayz naye yavuddeyo n'abeera ng'akola ki ng'amwanukula mu mbeera efaanako bwetyo n'amutegeeza nti tolina kyokola ki tolina kyotugamba okyali kaana kato nnyo n'okusabiriza okyasabiriza okyawunya amata kwegamba oli awo nti weesiba ku bishugamami kwegamba ebintu byabadde awo nga biwanvuwanvu naye ye omukyala amanyiddwa nga Jennifer Fulfiga yavuddeyo n'abeera nga ate ayagala adifendinge mwannyina tukimanyi bulungi abeera mwannyina mutowe mu nsonga emu oba endala yavuddeyo n'amudifendinga naye nga ngenda mukulekerako nga bagezaako kubanga asussa mwana mulenzi amanyiddwa nga Kayz nga amutadde mu disciplinary committee ye nga ani presidential advisor beera nga ate omwewulirako kankwagalize amaca amalungi atakuumira mpeera akunkuumire Kafuko ekintu kino golabanga akikola olabanga akizimba olabanga afunamu naye oyina ebintu bingi byotta. First of all, programs zamwe zimiddewo ku music industry zimiddewo ku bayimbi naye muvuma nnyo abayimbi mujerega nnyo abayimbi too much. That is too much because mwese big eye mirundi mingi nga Kayz avuga big eye Kafuko mugenda tuka kiseera nga muyito muyimbi nga tewali muyimbi no mwasobola kunya ku platform ya mwe lwansonga ki Kafuko program eno wagenda gitandika abayimbi babasangawo sisubira muyimbi gotasangawo abayimbi big eye bamusanga yakola dda enyali eno program ne big eye ni yasookawo big eye yasookawo kitegeeza kinti gumwetaaga era temusobola kukola program eyo nga temuyise bayimbi kujja kubeeramu era mutambulira ku music industry nekyewunsa nti muvumanya abayimbi ne mubatyobola ne mubasuula ne mubaswaza ne mubanafuya ne babeera nga tebakyalina mugaso mu nsi nga tebakyayagala kulabwa abayimbi banagwa ne bagwawo musuubira nti mugenda kuyimirirawo mutya era munaabeerawo mutya njagala nkubuulire Kafuko gwe ne Kayz mujjukire bulungi situlaaka ensozi tezisinkana naye abantu basisinkana Kafuko Katonda aseeteza ensozi nezitamanya Katonda aseeteza ensozi n'aziwanula ggulawo nezitamanya wana manyi nti leti sho erivaawo ffe twebakangamu ne tuzuuka tulabe leti sho nga tuamba tulinda leti sho gye ene ng'omala kwebakamu ne weebaka nozuuka olinde leti sho olabe ku situlaaka ali luddawa so n'olwekyo gamba Kayz olowooza nga mupolomotinga naye kino kiri too much olw'ensonga abantu mbayisa bubi okyaza omuyimbi n'omuvumira ku set n'ovuluga omuyimbi lwakuba nti big eye mwana wampisa big eye tayomba nze ebyo mbikugamba nga nze mukwano gwo tolina muntu mala agenda mbigamba kubanga ge mazima naye olowooza mukikozi abayimbi bameka abantu bameka banadda ku set okwo mmwe mulina buwala obuwala obuli okwo tebulina kye buli obuzatoto tebulina kye buli okujjako okupolomotinga obwenzi n'okunoonya abasajja kyova olaba bajja okufuna basajja bafunye basebabi bafunye biki kali akalulu kakakuba ka Natalia nakalulu kamukuba ne kagongobala olw'ebisiraano olw'ebikolimo by'abantu naye olowooza envuma gye muvumamu abantu munaakuma programu y'emyaka emeka obadde okimanyi nti okuva le mwajja mu music lwemwatandika programu ezo programu ziringa 3 oba 4 ezisudde music industry eyo simanyi olugambo simanyi nani banabawala endala gye bakola banabawala ba TV ekigye bavaako zisudde music industry ekisooka mu wana abayimbi ab'ebulaaya abaawaawaawa ne mbawaanawaana nnyo abaawo ne mbavuma lwaki mugenda mubeera mu nsi ezeeri gye muwaana bali abayimbi badamandi baani nalabye oyo omuwala wa Jerego oyo zatoto oyo omuwala yadiba nalabye anafuyo n'omuvuka Akon yazze mbusimanyi mweteeyo kuba America naye bonna benda bebamu balinga abaawana ye kuva ogwa batayenzeeko alabanga atazza atabanga ataliwo anyway nze nkwaganya muganda wange bino mbikugamba lwa kukwagala naye mukendeze envuma gye muvumamu abayimbi mukendeze nafaye gye munafuya abayimbi kubanga mulya ku bayimbi Kayz naba nakola linnya lya myaka 2 wagadadde ogumu yakayiga okwambala nga tobambaza na mwambaze notuka nogamba mbuzi nengoye nzijje mugundi eyanyambaza company gundi boutique weti enyambaza nadda ku bayimbi n'avuma nga avumembwa
nadda kuba mina ababuzanga question eziri no sense ezirabisa obulabisa abantu mulowooza munaavuma abantu munakikomyawo situlaka akyaliwo nammwe mujja kugenda ate biga ajja kusigalawo mujja kuvaawo naye amembi bajja kusigalawo kuba amanya twagakolera ku programu yo twagakolera ku TV yammwe kafuko kino nkikugaba mu mutima mulungi mulekeraawo okuyisa bwe muti abayimbi singa abayimbi baali bategeera bulungi ne bazira bu programu obwo twandayo abantu bemuzanye twandayo mwandiyimiriddewo that is too much kikyamu kyemukola ne muvumanga Kenzo bulinaku nabe Kenzo mbusimanya afunye chance okuyimira n'oyo muvubuka Akon simanya omuvubuka akuba international tour wangula BT award nuga nti afunye afunye chance okuyimira n'oyo guy that is too much mulekera okunafuyanga abantu bo munsi yammwe muyitiridde okunafuya abantu bo munsi yammwe nga taba muntu tandala mu bawana betuzimba be muzimbula abayimbi bazimba be muzimbula muliberawo mutya tekinyuma mwana katunasatezesa nezitamanya naye tubalinze ngenda yammwe gwe Kayz togezaako okumanyira oliga obukooti bonna bw'oyambadde bakwambaza na bwambaza bukolinga obwa Alemani ezo envunza baza kumanya ebigere byonna bikutunudde eri byonna ekyakono kitunudde eri ekyaddo kitunudde eno oyasaamirira wagwena n'ozimba mambuluga n'olowooza nti amatama ge manene konna sirimu akanywedde akamaze wenzikwe kuluma omanyira abantu empanama yakudda mu maaso yakudda ku butama bwonna ekusitamye omutwe gukulinga omuwumbo gwa bbi toddangamu kwogera ku mwana wange kalinga empanama yono osimanyi comedian toddamu kumanyira kitunulanga bi Alemani wenna wakayiga okwambala engatto omanyira omwana toddangamu okwogera ku mwana ng'obulamu bwange bwonna gwe kasajja gwe nja kutwala mu kooti nja kutweka mu kooti gwe mugenda ne manyira abantu nja kuwawaabira mugenda musirwalya ku bantu muddako obwo TV ne mumanowooza nti ewaye TV yokka nja kuwawaabira media bullying toddangamu okwogera ku mwana wange please you just give me a respect because mugenda ne muswasula mu kumpulira ne mumanyira boyambala obukooti nobanga bi Alemani nolowooza nti oli muntu gwe ki alien konna kazimbi obumbuluga matama kalinga amatako fesi yonna yakazimba gatala kali empanama yakadda maaso wonna okuzimbya wonna otutidde ebirwadde bikuluma onywadde eddaga Uganda simanyi eryenziku bw'oba owulira ngo yagemebereke toddamu okwogera ku mwana wange toyogera ku mwana wange mara fak toddangamu okwogera gwomanyi akatuli akazaala gwe musiru gwe mulina obuwala obutakyazaala tebugana mu period tebulwana na periods bonna ennyuma yabuzibikira mumanyira toddangamu okumanyira gwe tubawadde ebbanga ddene nnyo muli ku Spice mumuvuma mwe mwakola programu ya kusula bayimbi mulya ku bayimbi mulya ku basebate muvuma kati Spice muvuma wakimbu Spice simanyi abadde agenda mbutagwa ku mikolo alinga soda agenza ayenjerewa ewa mariachi bw'otagendayo nti tagenzeeyo bw'ogenda nti oyenjera nnyo buli mukolo okubeerako what do you mean motherfucker son of a bastard oba akenda ku mbizzi gwe kasajja gwe omanyidde nnyo abantu gwe man omanyidde abantu one day ate togeza n'oyogera omwana wange ye mulabe bulabi mu famire yange nabawamu omuntu omufulufuka gwe mbamumanyira mwesonyiwe famire yange bange mwesonyiwe wesonyiwe omwana wange towala payo tajja kumalako nabyo nkusabyeko ku pampa bankusabye buyambi kanywera eddagala Uganda n'akabuto kamuzimba kalinga akamira amapeesa yenna omuntu ogumuli fese mulinga boba broker atunulanga tanuulu kamanyira abantu bwe wajja okukola ku TV ne mumanyira abantu baba bulondawo eyo anywedde eddagala Uganda obubudomola kanaana enziku yamwetugga yonna mutuze akabuto kamuzimbye n'abakazi balina tebasobola kuzaala amanyira omwana wange atunulanga ekiwaluko big eye muba big eye we tosobola kuteresa muyala sente big eye muyala big eye oba wali oba taliiwo nkyogera big eye it is my time Kayz, no, it is my time. Kayz, don't big eye. Let us give each other respect. I think it's uncalled for. It is my time. Even if it's your time, eh? Can you get it? Can't you big eye, kumikiriza kankole ku nsonga ngenda kusaba tuko
olulimi olulala kigambo ekyo basonge kati nange kola mu media all the time. You must stop that. You must stop. Kimenyewo. Kayz ngenda kusaba okimenyewo. toteresa mwavu sente ngenda kusaba okimenyewo. toteresa mwavu sente Big Eye kakana. Bantu bateekawo sente. Big Eye nkwegayiridde kakana. Big Eye kakana. Antalya omanyi I'm a disciplined person okitegeera and I respect when there is no money kimenyewo ensonga eyo mukulu akakane. a lot of discipline. No, serious. That's what he said in the morning show. Moderator, but there's excuse me. Sabayo seconds time. Sabayo seconds time. Sabayo seconds time.